Bobo wine ayagala big guy. Big guy nga tanayomba Eddie Kenzo nga ali tagenda nga ko mwene UP. Onawe mbegga. Abantu bene UP obalwaki mwesiba ku bantu. Kati big guy ayinza ogenda mu NUP. Big guy anonya byanfuna. Wame byanfuna we byagana. Nasara wako lechi agende mu NUP. Big guy we nalemu. Sitani tachuka. Big guy oli we nalemu ekyakututte mu NUP wavuma Eddie Kenzo toina jodda. Oli kameme. Atenga big guy nkubulira ebigambo bino. Woba egenda kozesa NUP ofuna numbers ebikusaze. They know you. Wale jasete wa President Museveni wali toli mu change kati wafuse wa change big guy. Big guy tujje ko obusiru. Big guy damwena ali mu joli n'okuba. Lekera ukozesa principal NUP. Muntalo zone Eddie Kenzo. Wavuma Eddie Kenzo Federation ne goba. Chechi kuzunzanga measles big guy. Abana bambega n'obwambega. Big guy wanu yali mwena alemu nga tulina etunonya akalulu. Kati ali awo mbukati nalokose stani alokoka. Big guy oyinza lokoka goyinza va mu government ononya byanfuna oli frustrated. Big guy you are frustrated, you want money. Naye akakakodi yakakuwadde mbogende mu NUP weri mba big guy ne NUP okimanyi tojagala nawo bakimanyi. Mwegendereze nnyo abantu abakozesa NUP for their own benefits. Mbo big guy mbo yagenze mu NUP yakulosinga ddi. Big guy wakakulosinga Mirundi yena. Wasoka nogenda mu dipi novayo nogenda mu FDC nova ononja byanfuna bwavu bwe bukusumbuwa big guy. Dekana ukozesa erinnya lya Bobo Wine for your own selfish reasons. Abana b'abantu bali makomera. Big guy wali abadde komo strike ye NUP. Big guy bali bakutteko. Big guy lekera awo omululu. Genda okole big guy. Magade nnyo seto z'amangu. Masanga wa genosale batudde miti balya miyembe. Omusajja naye yabakuwa temina kimu kyamugamba. Why doesn't you sit one area? Big guy, why doesn't you sit one area? No beera mu kifo kimu. Mwabuli babanyi ne kali kasibaga erabye kali kakoze tekamaze ne kaddeyo kasibaga. Mulekerawo kozesa principle. Stop using Bob Wine's name to get money, by the way. Big guy is no longer funny. Wobato funanga big guy it's not funny at all. Wanu wafuna sente empya n'enkadde. Kiki kye bataaba wa big guy. Sete mubeera mba amalaya. Government lweba sete mubeera mba amalaya. Temina kye muzikolamu. President yakwata obukadde 10 n'abuwasibaga kato. Yenna tulaba kati enkwawa za wisdom kayita ina wadde 10. Asibaga alinga enkwawa za kaye wisdom. Tayina kanyiriro ne bwana abavaako vu. Nenga bakozesa bubi sente. Fabafunye sente wano general sale yapo obukadde 7.5 nga nazikozesa bulungi. Kwani muganda president anko sodo yampise ampe sente nga nzikozesa bulungi. Mama kadage jo yapadde milioni 3 nga nze munyegenyege nze nga sikyuka. Mulekerawo okulya ne mukasukira abantu obukunkumu ka big guy. Abana bali mu kikubo bali mukola. Abana batebalina mirimu. Mulaza mwe bana Uganda mweka. Bochuka bodda mwene alemo. Bwavaye bodda mwene yupi. Big guy to siriwaza. Principal naye wadde site tumwagala ne banne Bob Wine ne banne tumukwatibwe kukisa. So big guy damwene alemo yiye bupya. Wano wanonyeza president ya kalulu. Kati olokoka kati. Nene motoka nayo bagiseera. Anange. Subaru naye baba. Egenda ne buguma. Bagiseera motoka yange ya nyoko. Mu junior awe tukoyo tulagere tukoyo kwogera ku motoka yo. Natambulidde mu ya kitaawo. Ene motoka yange. Zijako bunaku bwewamu.
guno guyita munyo nti buli makaga guyina onako obubajjodde omuntu tatuleko mu motoka ye gye yagula bwe nali tabulya ku bodaboda nga temwabingamba munja samira ndesagala banaku kumanyira na kuntegerera we nali njigula wampola mbujuni ekyobugagga kyoyina mu motoka kwaliko sente za nnyoko nze saaba naku kuddamu kumanyira tetwogere ku byaffe wano sente zitusumbuwa okukola bwe tugula amamotoka mutolina gogerako nti maalo omuntu abeera n'amaalo ku kike nawe beera ku bodaboda yo weeyagale avuga ekigaali kivuge avuga eggaali vuga avuga benzi vuga bw'ofuna omukisa oguvuga emmotoka givuge kubanga balaba bubi abantu balaba bubi butagamba emitima gibaluma obasammulize enfuufu gye bali beekwesa emitima gyabwe emibi basaba emipiira gyabike katonda bwakuyambanga n'ogula emmotoka givuge basammulize enfuufu abanaku abo basiiba mu masabu woba obubi nga teryakulaba olutereramu nga bakulaba bubi mbojjoni yayeeraga bwe nali omunaku ani yali andaba nze muzijeko effutwa ne fitina nenge bye mumanyiira abantu najjidde mu baasi mbojjoni yasimanya bwe nagula Subaru nazza musango bwe bayalayisi naawe nnyoka ggulire guno oguyita munnyo nti buli makaga guyina. We work so hard for these things. Oza twalonda bironde. Abantu abamu muli mukuba kyeyo tosobola nagula wadderawo. Yawo yasamira abakoze. Nzaba naku temina kye mukyangamba. Ate temulina kye mungamba. Obwo bwa advise bwa mugende mubo abaana bamwe be muzaala. Abanaku mumanyira mbojjoni ya mumpa advise gendo juwe mutabaniwo. Onafana nabe wamwe. Nemwe nga mumanyira abanaku. Nze muzijeko obunaku bwamwe. Nzamwe ya to enjoy life. Sina gwesanyusa ku social media. Neyogerera byenjagala. Mbadde malaya. Buli omu alina okunjagala. Oba atunda ice cream. Nze saa kumanyira. Ndi munyegenyege empumudde. Tiketi yino. Nakunya. Mbojjoni yoyina amaalo. Nawe laga kondomozo nenziku. Buli omulaga kyoyina. Oloza to bino bijja bigereke. Omuntu lalaga ettaka lye ne mumumanyira. Waliyo nga aligula. Mbwago maalo. Emmotoka maalo. Maalo. Jajjawo yalina wadde gaali yalaale. Tano bitunwe. Wamaje ni nkyakala katazi nembwa. Ati zitumanyira ziroza gana mamotoka twagagula for their own fraction. Ba mikwano mutuleke. Mutwesonyire ddala. Mbojjoni yense ekyuka nyoko yafenze kungate yakyuke nakyukira kunze naye abanaku mumanyira nze planned kid ense ekyuka etya poze nakyuka jeno muwozi yali mbuyinza gwe ngamba nti Juni yense ejja kukyuka nga muwozi obuyinza yabuyina naye oba oli eyo mukazigoko gyokolimira era kale tuli balaba eno ulire embwezo kyovula mufudde n'emirambo gyammwe emikakanyavu muyina emitima emibi omuntu buli afunye kantu temusanyuka mwagala bali bubi mwagala zidano bagambe bannange ndi bubi munyambe munsondere Uganda mwagala bibi byokka temwagala ateredde ne mubeera mu niigiina bibiina by'abakyala sister Junior yalwadde ne museka ne musidika ebinyo Junior ali mukomera awe musekera. Be happy for others. Nawe bali kusanyukirako. Kaize tawe ni musanyu futi senga kaye yafumbiddwa. I'm happy for wisdom kaye. Agenda afumbe wanabadde akola wochi kaye. Kaye abadde talina mulimu. Senga kaye. Newa abawuliriza advise yange. Nagenda kayafumbirwe ne sister Kakalamu mbagaliza birungi byerere. Uganda is not for weak hearted. Uganda yaba amanyi.
In Uganda, we fail, we come back. We fail, we come back. Okola business negwa no tandika buto. No greener pastures. Kali we mutwa munyege nga tuumudde nga muleta bukoti. Abaana bayononeka. Mulimu wanyoko. Ebyo manyira basira gasomba. Sira gasomba entalo zazikolera ku flights. Ngoli makindi mu kiwunya. So buli omu abeere mu line ye. Ba planned kids mutuleke. Nze ni planned kid. Setaga masse. Onkwatibwa ekisa. Tompa kisacho. I don't eat on your masse. Yamanye kakati mwana gwe oli muto. Wali waine ebyoyo muto. We wato. Mpamu tulabo basikujje eddobozi. Mbo Johnny oli muto. Ne muto atenga nine ebyenkwawa. Is there anybody with hair that is young? If you can impregnate a woman, ngosobola ofunisa omukazi olubuto, you are old. Nze wana bakazi bangi asokaga ebaye Junior nandikuwaddeko ne Junior you are young. Je bigweranga atakubamiranga muloji. Mumuntu aseko. Junior mumuntu aseko. Ololololo. Wali abakazi mwine ekintu. Musoka kunyomereza. Amanyi Junior you are young. Kakati bwe nakuwako je bigwera muloji nga akubandulu. Awoza mumuntu aseko mama. Sategedde wuwi. Those are women. Tebamanyi kye baagala. Nenga abaana mwenna abatukunamiddeko mu nyegenyege nga mwazze temwambadde empale za munda. Big up our sisters. Bendabyeko mu nyegenyege nga empale y'omunda yo tewazze nayo. Big up. Tukwagala nyera tukutumiddeko nnyo. Abawala mwenna abazze mu nyegenyege nga akaleega temuli bula. Nga gwe bula wasigala kwogera ng'oyogera ibula. Kabula temuli akalega temuli. Nawe mama tukutumiddeko nnyo ng'oli mu nyegenyege empale nga tewazze naye y'omunda wagirese waka nojjabute nga you are dressed but inside temuli mu mpale ya munda. You are our hero this week. Omukyala inaali eyo. Nawe ng'oli mukyala nga akalega mu nyegenyege tewazze nako. Big up mama. Mwebazira wegwanga. N'omuwala yenna ng'oli eyo nga wazze toyina ticket. Naye olw'okuba owooma olabika bulungi amazzi oyina you are now inside. Okay, wavudde e Kampala nga toyina ticket. Naye olw'okuba wazze onyiridde ebisambi byeru akabina keeko nyaasi kati you are inside nyegenyege because of girl power. Nawe nkutumiddeko nnyo. Amateeka agafuga nyegenyege gabadde asatu jangu ne condom. Sirimu nenzi kubiri wano. Gwe jangu buzi ne condom ebisigadde bireke. The most important thing ng'ojja mu nyegenyege is a condom. Era ze nasoso parking. Empale z'omunda are not needed. Zikumenyera bwerere. Gwe kasitofuna kondo mulinya baso je munyegenyege. Naye wan kondo muzabeyi. Fakti nalamu zaako nasanze kasuku. Nemuga kasuku wali batunda zaaki za mutwalo. Enziku ne kabotongo biri wan. Hanjoka neba naira banyegenyege buli mukyala yenna tusoke tukolenga tests. Bana enziku ziri wan. So tunyumirwe nenga tukyanyumirwa nyegenyege ba planned kids. So kastojja ne condom nange ndi wano netega. Enola bembi zenu. Ndi munyegenyege munkubirale masimu gachi. Ongambe chigwali e Kampala. Ndi across the Nile. So nzizeyo munyegenyege but everything is okay bana bajja munyegenyege mujje we have fun. Security eri tight akole dalu yafuna engolo. Everything is okay. Ate kasita mama Kadaga yachiguddewo. Mama Kadaga nkutumiddeko nnyo mama.
webale kutegeera ba youth bye twagala. In fact mama Kadaga President Museveni bwavaako bakuwobwa president nyege teyandi baddewo singa simanyigo mama Kadaga. Wategeera ba youth bye twagala. Bino abavubuka bye twagala kulabako, like we want to see. Kale no government okyagisa baki bye nagamba jeno muhozi singa wano munyege MK project mwina teti yagaba mwenge muri eyo mwebasi biki bye mugenda okukola MK project engudo zaga na malwaliro gatulema. Let us support the youth. Singa wano MK project mwina ne kimotoka ky'omwenge giving them eggwanga tulibye emyaka 37 Abanayuganda mubaddize kuba nansi kale mugenda tulimba ki mugenda kola ki. So next time MK project mubere ne tent munyege abana mubawo omwenge nabagamba da mukwate bino ebiwale bisese. Those girls from Rwanda bakada tubawandisize nga wano omanyi bakada abali wano gwe newo bawa strategy babisula mukasasiro muvambi okutulimba tere kimugenda kolera gwanga. That's a fact. Ebizibu Africa byerimu a beyond leadership. So mama Kadaga nkwebaza olw'okuyimirirawo nyege abeeyo. Muleka abantu benjoy ng'obulamu mubye gwanga emyaka 37. Why don't you let Ugandans to enjoy? Enogo ebata nyege gwe twasigaza mutuleke tuononeke. Eggwanga lyafa abakulembeze bali mu bubbi corruption. Kati ba yusi tuddewa. Mutuleke tugende ku source of the Nile tuuge. Newo bibagamba banyiga bunyizi tribalism. Ka tribalism aliwa. Bayize ze asigeo bagamba amazima. Yazo nyende wa genocide bye mugamba. Yazo genocide anjagala nnyo simulimba. Namga jeno tuva mu operation were seculation. Abavubuka mu bawo omwenge, let them drink. Let them enjoy life. Ne mama Kadaga nkwebaza nnyo. Olw'okuyimirirawo bayusi ne tweyagala ba planned kids. Sete wetuziire ebweru bayonona sete z'eggwanga outside the country. Kati tuziriira munda mu ggwanga. Omanya bana Uganda bafunye emirimu wano. Abasisi ba chapati bonna basoga. They are getting money. Mamutunulira mbubono nefo simanya nyege bwano nefo buchobuliyo. Obwono nefo buli wamu ne mu church. People play sex from churches. Nogu kwa mama Kadaga ya kirimo mumutekawo obwo butalo tetujja kuva ku mama. Omuntu enayagala okumanyira mama Kadaga. You pass through me. Nyege aja kubeerawo. Wano black sad wine ngate mu byogera. Goti lwesi eyasudiru yonga temujogerako. Nyege mbuya yali molo mutujeko obusiru nammwe. Laws should be universal not partial. Bobo vuma nyege ne black sand wine jivume. Ne roast and wine jivume. Ne toiza vuma kwa chivulo chimu. Kubanga mwagala obutalo mbukwa mama Kadaga ya kirimu ye yakigudo Dr. Musenero tujeko olugezigezi linegwa omanya akati waliwo abali mu government mulowoze n'ensi yammwe muli eyo mu government you are king makers mulowoze gwanga mwa abalina disalirawo President Museveni ajja kuvaako tufune omukulembeze omulala. That's a fact. Muleka okubalako abantu emirembe muleka abanego abanyumirwe mbonyege imolo sebanja bimolo oyo speaker byali atandise netubugama madam speaker debukedeya munyege temuli mutabaniwo leave us to enjoy seteze gwanga zibibwa engudo tezizimbibwa amalwaliro mabi mwagala bane ugala bakoleki nesanyu lye bayina mubagererako bugerezi kino kye kirungi kino kye kibi. Leave people to live their lives vis-a-vis mukulembeze ekyaliko kuba nkweba President Museveni njagala okwebaza vis-a-vis the pressure wakiriza nyege abeerewo. Let people eat their life. Ebyobufuzi mwali batamya ebyefuna byagwa leka abantu banu omwenge kye twasigaza mwe ba assistant Jesus
abali eyo mu government mwewa wadde before eggwanga mulifuganga bafuga farm zamu gwa abaana bo bagambe tebajja for us we want beer. Mama thank you so much Mama Kadaga. We are behind you Mama. Nobody will plot nyege. No mwako kujja wali. Mbo parliament ye muganyi. Wali wana asiga parliament okuba ensego. When I tell the parliament ya gwanga. Really, if you said that, do you even have a parliament? Uganda in a parliament. Ebitu bya makuru oyirolo ngate mutesako. Amafuta ngate mukatesako. Golo dyalieka yunganga parliament temutesako. Ebirombe bya golo dyebire karamoje bya mabonga ate mubyogerako parliamentarians. Na nyege awo baduka. So nobody, we are not asking for favors. This is our country negwanga lyafe. We must enjoy it. Abantu bagende Dubai nga mukayana. Hey, mugende Dubai. Ebya Uganda mbisuliride. We are the source of the Nile. It's a national asset. Go to Noyamu Moro. Musoke mugale ebimasulu. I know senior government officers abasiba maroji. Nebi masulu byaba malaya. Awe nakulabye ne kumabite natete. So, His Excellency, Yoweri Kaguta Museveni, we thank you so much for allowing Nyege to go on amidst threats from these moralists. So I end here. Mbasibude, nsasida abalwadde. Joni yakakana bajja kutta. Okay. Let them kill me. They know who I am. Okay, let them come and kill me. Or you think I'm easy? Je tole tano bibozi byakutta abantu. Usimanyambo bajja kutta. Nze ngani anzita. Who wants to kill me? Come. I'm here. Idiots. Mutujeko your cowardness muri batitis. I'm son of Mirundi, grandson of Joanna Mirundi, the freedom fighter. Fake there's anybody who can threaten me in this country, apart from 3 people. His Excellency, General Mozan, General Saleh Musale. The rest keep quiet. Fenatu libakozi mugwanga, we are all workers. The way you go to General Saleh is the way you go there. Just the way you meet the president is the same way we meet him at night. Sasanga yaba nopo nga bali mugomesa. Ekiro mu state house nasanga yaba nopo abo ba MOP. Gwe rubongo yagwe.